Bano basangiddwa Nansana Mwakiso n'ebintu ebibbe eby'omunju okuli TV enene esoba mu 10, kompyuta, essimu eziwerako, woofa n'ebirala ng'ebisinga poliisi yabikukunudde maka ga Frank Ayinebyona. Ayinebyona ono oluvannyuma lw'okumukwata, abasirikale basobodde okugenda ewuwe era ne bazuulayo TV 10 enene eza plasma, laptop 8, DVD player 3, bass speakers 4, essimu nnya eza smartphone n'obusimu obutono 6, era nga talina biwandiiko bikakasa bwannannyini, era nga bino ebintu byonna ebyazuuliddwa bitebeeza okubanga bibbe. Luko Wesigire nga yamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano era atubuulidde nti abakwate basangiddwa n'ennyondo, ejjambiya n'ebyuma ebirala bye babadde beeyambisa okumenya ekufuluza abatuuze ne balyoka bayingira mu nnyumba ne babba. Twagenze n'ewa William Sengendo eyo nga gye twazudde ebyuma ebikozesebwa okuba nti no bamenya amayumba ag'abantu n'ebiso n'ebijambiya. Bano bakuumibwa ku poliisi yaffe Cold Kampala. Ababbiddwako ebintu bino okuva mu bitundu by'e Nansana, Namungona wamu ne Kawala, poliisi ebasabye okugenda ku kitebe kya Naguru n'alisiiti ezigakasa obwannannyini bwabwe ku bintu bino olubisobola okubaddizibwa. Babo boyina ekintu kyo nga kyabbibwa kwatagana ne poliisi ey'oku kitundu, bwe waloopa omusango basobole okuba nti no bajja ne bakebera ku bino ebintu ebyazuuliddwa wano ku poliisi headquarters. Mu ngeri emu abatuuze ku kyalo Nabuti mu disitulikiti y'e Mukono bakakkanye ku bavubuka babiri bye bateebereza okuba ababbi ne babakalakatamizibu kumpi kwagala kubaserengesa Kaganga nga bano babadde beeyambisa pikipiki ekika kya TVS Kiwagi namba UEU 265 V ne batandika okutigomya ebyalo. Okukwatibwa kwa bano kiddiridde omutuuze omu nga mutunzi wa dduuka lya ngoye okunoonya essimu ye nga tagiraba omwana we w'emyaka 10 gyokka n'amutegeeza nga bw'alabye abavubuka ababiri ababadde beefudde abalamuzi engoye bwe bakuliise nayo naye bw'atyo kwe kutemya ku batuuze ne batayiza amakubo gonna okutuusa lwe bagudde ku bazigu bano era ekiddiridde kubadde kutandika kubalirika migobante. Ow'ebyokwerinda ku kyalo kino Isabirye Paulo yataasizza ababiri bano ne batwalibwa ku poliisi ekintu ekinyiizizza abatuuze ne bamubuuza ensonga lwaki abatwala ate nga bo babadde basazeewo okubabonereza mu ngeri bo gye balaba nti y'entuufu. Oluvannyuma abatuuze batubuulidde ekiviirako abavubuka okwenyigiranga mu bubbi entakera. Teyagala nkola na kunyoma mirimu ate abanyoma emirimu baba babbi be babba. Bagala ne baddaawo nsobola kukola mulimu bwe guti, nsobola kukola mulimu bwe guti, n'abeerawo n'akeera ne yeebaka okuvaawo n'ayenjeera walabira akantu akamusanyusizza n'afundikira nga akabbi. Leonard Kitanda, BBS Refina, Gambuze. Ebyongo bitadde ku bbali ate baba tuuze ku kyalo sanga.